bakozi bannaffe bonna olw'okuwaayo akadde kano kulaba na Uganda tube nga tubaako ensonga ze tukubaganyako ebirowoozo ensonga ennene bwe twogerera eggwanga lirina ekizibu ekinene kye tutasobola kubuusa maaso ekyettemu bwana kalule tewali munnayuganda asaanye kufa mu nfa etategeerekeka tekigwanidde era nze saaliwo naye mwami Museveni omulundi ogumu yatutegeezaako n'agamba nti tasobola kubanga akulembera eggwanga ni wabeerawo abantu abattibwa okufa kw'abantu abo abone kubeera nga tekutegeerekese eggwanga ne lisigala nga litambula nga bulijjo kituufu naye mu nnaku 26 eziwunzikiddwa abantu 26 battiddwa bwe tumanyiiko lwakiri abali mu rikoodi zaffe ng'ababaka ba paalamenti n'eggwanga nga kitegeeza nti buli ssaawa 21 waliwo omuntu afa abantu bano nga tebafa bbomu nga ze twogerako ez'omu Iraka tebafa bikompola tebafa bubenje tebafudde covid ate mwana wange nga tebafudde masasi ekintu ky'olaba nti kiri sophisticated bafudde mu nzitibwa ey'ebijambiya nako olwajjo twabadde mu lukiiko lw'eggwanga olukulu minisita mbeza avunaanyizibwa ku nsonga z'omunda mu ggwanga jeno David Muhoozi n'atusomera ekiwandiiko kw'abadde olukalala lw'abantu abattiddwa mu nzitibwa eno mwattu abantu balowooza nti abafa abasinga okuttibwa be bakadde naye twalabye ku lisiti eno bakuliko n'abantu abavubuka abali myaka 23 mu bitundu eby'e Masaka Bukoma Nsimbi Lwengo n'ewalala okay. Omuwendo guno of course gwabadde gavumenti bwe yafulumiza gwabadde si gwe gwonna ogw'abantu abattiddwa bangi abalala abattiddwa ng'omuwendo tegunnaba kujja era n'ababaka twasobodde okutegeeza minisita nti bw'oyogeddeko abo newaliwo abalala bano b'otannaba kwogerako okusookera ddala munnayuganda njagala akitegeere nti ngambye ennaku 26 eziwedde okuvanga ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omu okuvanga 5 omwezi ogw'omusanvu paka jo nga 31 ennaku 26 naye saagala kino kitugambe kitwerabize nti kino kibadde kijja kibaawo abantu e Masaka baasooka ne battibwa mu mwaka 2017 ne 2018 abawulidde sitole ya nakyambadde ne kiddawalime bayinza okuba bagiwulidde kati naye byaliwo dda abantu ne battibwa munnange mu biseera ebyo nzijjukira nali nkyali mu mulimu guno ogw'amawulire ne tusaka amawulire abamu ku bantu ne bavaayo ku poliisi y'e Katwe Kibuye ne bagamba be babadde batta abantu n'ebijambye simanyi ba munnayuganda kino akyakijjukira nkakasa bangi babijjukira naye bino bwe bijja ne bwe baba babijjukira bannayuganda then simanyi baba bali mu buyinza bakimanyi nti bannayuganda bagoberera bino because abantu bajja ne babaako n'abantu be basongako ne bagamba ffe babadde batusasula okutema abantu e Masaka press conference yali live abamuliro twabiweereza byonna ebiseera ebyo mwami kale Kayura yali adumira poliisi ne bavaayo ne beewaana ffe tutema abantu tetwalabako bantu bano nga babatutte mu kkooti okubawozesa babeera baabawozesa tetwategeera misango wagye gyakoma ne tugenda ne tugenda ne tugenda ebirowoozo ne bitwalibwa embeera endala ne kikomawo emyaka 2017, 2018, 2020, 2021 myaka 5 kino nga kibaddewo Uganda nga tulinga abali mu tulo abantu baffe battibwa nga bwe natandise okwogera teri bulamu bwa muntu mu Uganda oba mu kitundu kyonna eky'ensi ateekeddwa kufa mu nfa etategeerekeka olaba n'okuggyamu obujja olubuto olw'omuntu atannaba kuba nti ategeerekeka kikyamu kimenya tteeka amateeka agenzikiriza ag'obuwangwa n'aga buli kimu naye yogera ku bantu abazzi battibwa nga tewali kunnyonnyola kw'amaanyi minisita gye twamutegeezezza mwami David Muhoozi tugamba abantu batandika okuttibwa ng'ennaku z'omwezi 5 July kyakutwalidde jjo ku mande kuba jjo twabadde Tuesday yagendayo ku mande ebuddu ku mande ne batwala mmamba ne batwala zitingatinga ne bazitwala byonna byonna ebyokulwanyisa ne tubuuza ennaku zino zonna zonna ezibadde okuva mu July omwaka guno abantu bwe badde bazza battibwa where has been the government gavumenti ebadde eriruddawo n'atunyonnyola byatunyonnyodde nga byonna oli ne waabeeranga omuntu abifuna mu ngeri ya kibogwe tasobola kubitegeera ne tubeerawo paalamenti ne tumaliriza olutuula lwa jjo nga deputy speaker alagidde abakwatibwako bongeremu amaanyi bwe kiba kyetaagisa facilitation kuba twakitegeddeko nti n'abamu ku bapoliisi tebalina na bikola otuuka ku police station nga mmotoka ya poliisi weeri naye temuli mafuta ne tujjukiza ne tugamba Uganda security kyekimu ku bintu bye tusinga okuteekako ssente mpitirivu ebyokwerinda bajeti ze ssente z'abana Uganda abawa omusolo ssente mpitirivu ezigenda ku byokwerinda netwebuuza sente zino ziragawa defense ne security eina gye bayita classified
expenditure nga sete tusobola kuzibuza ko ne bobera mbaka parliament mukoma kuziyisa bwisa nti obutabalika butano bugenze eno classified budget tobuuza nti mwaguze masasi mwaguze jambia tobuuza nofe nga parliament tuga nchokete twetaga nnyo boli yao nyo kubadde twandichagale ne katuchibalekere boba sasanye sente kasite gwanga libanga lili safe nakola jo tuli mu parliament ebintu bisatu ebyabaddewo twabadde mu parliament nga minister atusomera amanyaga abantu abattiddwa twabadde mu parliament nga ku media center minister avunanyizibwa kubya maulire Chris bali omunsi nga ayogeranga bannabyabufuzi bwe bali mu bikola ebifaanaganako bwe biti twabadde kololo twabadde mu parliament nga kololo president Museveni koma iyo mudumizi wo kuntiko mu munene mbanene nga afurumye statement ba na Uganda bonna bonna zibawulidde efana nange yabali omunsi exactly netwebuza kino kigenderere abakulu bano byebaka kasaba kati government ekita yakuba na byabufuzi nti benyigidde mu temu erifanaganako bweriti calculate fast forward olwalero bwe tubadde mu kawondo kafaka ababaka bava mu kitundu kino kya Buganda Buganda parliamentary caucus ababaka bava mu bitundu bya Buganda meeting yetu jitanise kusaba bili ezama kya galero yekubirizibwa sente bwa fomu kulu mwanga kivumbi okay tubadde mu ababaka abasinga kuva mu Buganda era ensonga eziwerako netuzanganga bwe tuti okusookera ddala tuvumirira nese kuvumirira yenna ekikolwa kya gavumenti okutandika okuyingiza ebyobufuzi mu nsonga z'obulamu bw'abantu exactly kalenze ndi wa NUP gwe oba oli wa jema sozi oba wa NRM ono hudu oba wa DP kasita kituuka nti ndo twogera ku bulamu bwa muntu we don't have colors tetuina color tetu humanity obulamu bw'omuntu tebumanyi color nti ono awagira kibiina kino naye gavumenti olunaku olwajjo okuvaayo minisita omulamba ayogerere eggwanga lino ayogerera gavumenti naga nti bannabyabufuzi be bali emabega w'ettemu lino this is deplorable kigambo kinene munagana sagalo kiwali tino kya bulijjo ekimu kusomozebwa kwetubeera nako nti ebintu nga bino bijja nebibeerawo abantu ne babiraba ne batabiwa makulu gateekeddwa kuba nti nogabiweewa abantu abazze batiba gavumenti bega nti bannabyabufuzi ababadde bebatta gwogenda kulowooza otya singa nze nga omubaka wa parliamenti nvayo ne ngamba nti gavumenti yetta abantu obwangu bwe bayinza okukozesa okujja okunnona buba bw'amaanyi n'ekirala bwe njogera ekyo omuntu akkiririza mu kyenzikiririzaamu atwala ekigambo kya Kazibwe nti kituufu ajja gamba yes haji yatugambye haji tatulimba haji alina waka kituufu kati njagala olowoozeemu omuntu eyawulidde nga minisita agamba nti bannabyabufuzi olowooza ayogera ku bannabyabufuzi ab'NRM kyemanda okugamba Kazibwe nti maybe lwakuba tebannaba kugamba kututangaza bulungi bayinza okuba nga bategeeza bannabyabufuzi nga bali mu kibiina kyennyini ekiri mu buyinza bo nga abamanyi kati wano eno kya mirundi ebiri bwe tukola research and investigations waliwo scenarios zino bidi ze zibaawo era muganda we nkalule kukino kukimu ku bibiri bino ekituufu kiri kimu waliwo kye bayita inside job ng'omulimu obukyamu tugeze Kizibwe ne kijja wano ku Pala FM tuba tuli wano ugenda okulaba nga radio evuddeko radio bwevaako musobola okunoonyeza ne muganda nti nsozi ono yakoze atalabika yabbye ekyuma n'abaako kebo gyasikamu kuba amanyi owaffe owoomunda yamanyi woyinza okukwata n'ojjako switch ya pal n'emizindalo nga olaba gyogera naye ng'awuliriza tawulira yaayina kakebo kantu katono nnyo bwati wanowerereja naye ngensitekuliko ng'akikoze ensozi era ne mutula ne mu meeting n'agamba nayi simanyi nakumanya n'agaa yarabbi mungu atugeredde simanyi tugenda kukola naye nga munda akuba bulati nga yaggyeko radio ekirala ekirala ekiyinza okubeerawo nga kivudde bweru external interference muli awo nga paalo temumanyi ngaoliwo omuntu ow'omwoyo omubi yasinzidde ku mulongooti gwaffe naggulu n'abaako kakwatako oba yazze wano mpolampola ne yeesolesa n'abaako wakwata n'ajjako radio scenarios bbiri kati ne mutemu lye Masaka bweba inside job gavumenti esaana okutubuulira baani abakola ebifaanaganako bwe biti baleme kireka mu bbanga bwebuuza nti okozesaani kati soka tumeze kukya inside job mwami Museveni tujjukira bulungi nga basse omugenzi Andrew Felix Kaweesi yasinzira mu maka g'omugenzi Kaweesi ekkulambiro nga mwami Kayihura yakyadumira poliisi ya Uganda n'agamba mu poliisi mulimu Kayihukumi Kayihura tereza poliisi yo waayita akaseera katono mwami Kayihura ne bamukwata ebyaddirira tubimanyi ali kasi ku mutala Katebe e Kashagama eri antonde mu Kabula nagenda ne mulaba ne mubuuza bingi byeyangamba ne mbibuulira abantu nga nkyali mawulire
Mwami Museveni yali ategeza at that time nti munda mu government ye mulimu ebitali bitufu. Neta vanga yo kubulira gwanga lino nti okugoba kayihura n'abantu abalala abakwatibwa bagasirwe bani bonna bonna abakwatibwa mu biseera ebyo kawukumi yagwamu. Ngegwanga tuchalina kibuze kinene abaffe kawukumi yagwamu oba kawukumi akyalimu. Tetufu nanga explanation ifanagana ko bwetu. Wabula ate tuddamu okuzuuka ku mawulira manga bagamba nti abakola bino bannabyabufuzi. Bwe kibanga tekiri munda nga kiva bweru. Mwami Museveni yagambye mbigambo bimbirabye wano mawulire n'agamba no force can defeat government. Tewali muntu yenaye nasobola ku defeating government. Wana ekigambo yakifunye bukyamu. Ekinajja akanaakulya kajja kasooba. Ate kati gavumenti, ye saagala tugirabire nti olunaku lukedde gavumenti evudde ku nze si kintu nuwulira. Omuganda agamba nti ekinatta amaka tekyeramba lukya. Exactly. Nze gavumenti gye mmanyi, si nuwulira gavumenti nti ffe paalamenti gye tutuula, baminista, executive, si gye mmanyi nga gavumenti. Gavumenti ze tunuulira muntu wa bulijjo. Afiriddwa obulamu bwe watali nsonga nze kyokyo. Kuba bwe bannondogera mu paalamenti bansubirina mandate erwanirira abantu abo. Pulezidenti yenna abeera alondeddwa ababeera mu bukulembeze alina mandate. First thing si ye kubeera bulungi wabula abantu bano. Kati gobojja n'ogamba nti teri force teri muntu yenna agenda ku nnafu ya gavumenti. Oba oyogedde ekyawukanye ku bantu kye basuubira abantu ba bulijjo. Kiringa bye batugamba kalule. Kyeggwanga likulaakulanye. Nti traffic jam temumulaba ebizimbe bingi. Muleme okugamba nti obwavu bungi. Nze gw'ogamba nga mu nsawo temuli kasente. Abantu nga basula njala. Abantu basula njala. Nga neeyayuyaba ondaga emmotoka ezikutte jamu mu nnyinamu eyange. Ondaga akeedi ezimeruse nnyinamu eyajja jange. Kati olulimi lw'oba oyogera mba sirutegeera. Kati ne kino gavumenti ereme tugamba nti all is well and cool nti buli kimu kirungi. Temwera likirida, buli kimu kiri fit, kiri terere. Nga abantu bafo yogerera ku musayi gw'abantu ogugenze. Kale, bino ebintu bwe tuba tubyogera kera tubadde mu kabondo k'abaka paalamenti aba Buganda. Ne tugamba, omuntu yenna tetwagala olowooze ku layini ya byabufuzi ng'oyogera ensonga eno. Because abantu abattiddwa tetwetaaga kumanya oba ba NUP, oba ba UPC, oba ba JEMA, oba ba DP, oba ba NRM ekikulu bulamu bwa munnayuganda obwagenze mu ngeri etategeerekeka. Ye abaffe kale, kambuuzeemu nga fala. Government. Erinaba LC chairperson. Erinaba PISO, Parish Internal Security Organization. Erinaba DISO, District Kuleve Nene. Bagiso Gombola Internal Security Organization. Tuinaba LDU. E Masaka abantu abattiddwa battiddwa mu kaseera nga lockdown yes ya lifting wa partially naye sawa za curfew zikyali maintained. Nino omukisa nti mbadde mu bitundu byombi ndi mu kibuga ate nava mu kyalo. Omuntu w'omu kyalo bagondera ebiragiro ebifaanaganako bwe biti okusinga ffe ab'omu Kampala. Omu Kampala jaga abafaana jja musanga njamu waayo ekyetaano. Naye w'omu kyalo ogenda muwaaki omusirikale w'anakwata. N'ebbiri tazirina. Tazirina. Tunuulira pattern ey'abantu abazze battibwa wakati w'essaawa bbiri n'essaawa nnya. Ezekiro. Tebaba lumba matumbi budde nti sawa mwenda ze tumanye ebikolobero gye bikolebwa. Mwenda kumi munana. No. Sawa bili ne sawa nya. Between those hours. Pattern ni yemu. Bebajja ne balumba. Bakuba omuntu. Tebamutwala ko kintu kyokujja kabamu bebajjeeko amasimu. Ne bakubira ata abantu baabwe. Nti ono tumusse. Bakubidde oluganda basse omukadde. Ne bakubira omwana wa Sweden. Ne bagamba ono tumumaliriza. Bafunye n'obudde obukebera. Alabe ennamba y'omwana we amukubira ali emitala w'amayanja amukakasa nti tumusse. Niba maani bagenda. Government ya tugambi, nti bano bye bakola bakozesa pichi pichi kubatambulira. Obolusi kubigere. Mubitundu nga kafiyu achariwo. Mubitundu bide vya masoso gevi alo. Nga tusubira. Police stations jezili mubitundu bino. Waluna no mtu kubatse senyange Masaka. Nze Masaka manyo jeye wafe. Senyange betogera ku senyange. Chiringa bo nyendo. Chiringa bo noganti mu Kampala. Omuntu mtide wakaiise. Mchivuga wakati, mchivuga, abamanyi Masaka nyendo. Senyange chiri kumkengiza chivuga Masaka. Actually, chiri mu Masaka City. Chiri mu Masaka City. Chiri mu Masaka City. Senyange nyendo, baso omuntu. Nenga wamu seku sawa bili, nedakika na mutano. Tetuogela bintu bili wafe mkumansi hindi munda mchalo, tuogela kuchiri mchivuga Masaka. Baka mamange, waluwe chizime chinene, chinene no. Ne chisingo kutuku atako, no kutuluma. Nti ebintu bino byonna bijjanga tetumanyije bivudde. Ne tubeerawo ne wayabawo birala ne bijja ne bitubikka amaaso n'ebirowoozo n'obudde ne butwalibwa ebirala. Ne tuva ku nsonga enkulu. Exactly. Ne wamala ne wajja ne wayita ebbanga nakyo ne kikomawo. Naye ekiruma mu Uganda kwe kubulwako obukakafu ku bino byonna. Tebatuleetangako muntu awo ne batugamba nti bano be baakoze kino. Okujjako
ebiseera ebisinga abantu bwe battibwa wano bajja kunoonya omusajja alina ekirevu ngaekya Muhammad Soza Aruna bwatemye empale ng'ekikyo atemye empale ng'eyange bamukwate bamutulugunye bamukube bamulete mawule bagambe ono kamadi yassa abantu bano. Kino si kipya era sikyogera nga nekweka. Yafuuka nkola. Exactly. Nene tubuza ogenda okunoonyereza kamadi nga famire ye kaba ne bagane bane kamadi bamulanze eki. Yandibadde atandikira okukola kino. Nga tayina kakwate konna konna. Kati tuli mu ggwanga nga tulina kye bayita confidence deficit. Government yeno kibi. Because nze government si gye mpagira. Naye mu mbeera abantu gye baalaba yatweka kati kakeera yeeriwo. Era okutuusa nga tugenze mu kalulu. Tuli mu mbeera ey'okunyigirizibwa ey'okuwangaalira mu bukulembeze obufaanaganako bwe buti. Naye osobola okukiwano nga ng'omutuuze agoberera amateeka. Kogonde. Naye wakati mu kugonda kuno konna konna ng'abantu tebafunye solution, tebafunye answers ku bino byonna byonna. And this is not new. Kino si kipya okugambye abantu abafa mu 2017, 2018 tewali mayitire, tewali report. Abantu bangi abazze baba olaba n'ebintu byakibwetera ebinene ebyekanungu ebyaliwo nga tuyingira mu myaka gy'2012 na guno gujwa tetufunanga kwanukulwa ku bino byonna. So tuina okusomozebwa okw'amaanyi kwe twolekedde ng'eggwanga. Era nziramu okugamba gwawuliza kino saagala owulire layini ya byabufuzi. Njagala uze line ya humanity because abantu bano basebo ne banyaba abafudde tetwetagana kumanya babadde babagira ki. So mukuva waggulu ku nsonga eyo twali mukisa okutegeeza bannayuganda nti ababaka ba parliament abava mu Buganda tukkaanyiza ffenna ku lwokutaano tugenda Masaka. Olwokutaano okwosenkya? Yes, okwosenkya inshallah. Tugenda Masaka ababaka ba parliament abava mu Buganda. Kola yoki? Very good. Tuli bakulembeza abalondebwa abantu. Tuvunaanyizibwa butereevu bulambalamba okukiikirira abantu n'okutegeera ensonga ebeera eguddewo awantu wonna. Okusooka tugenda kukola engagement n'abasecurity abavunaanyizibwa ku byokwerinda mu Greater Masaka. Tubabuuze omulimu ogutambudde gutya, tubabuuze okusomozebwa mukusanzeewa, tubabuuze baliwo abemukutte. Tugenda kukola engagement n'abantu abakoseddwa, tusinkane twogere n'abantu abafiiriddwa abaabwe n'abantu abawangalira mu bitundu bino ebirimu ettemo lino ery'ebijambiya. Nga mukyo twagala tuve kufuna ripoti z'abantu baminisita abatugamba nti bannabyabufuzi bebenyigidde mu kino. Twagala tuve mu kufuna second hand information nti obadde awo n'owulira ku radio naawe n'ogamba nti okay kiri bwe kiti. Kyobadde twagala tugende eddala ku ground tutegeere abaffe embeera efaanagana. So mulinga abagenda ku fact finding mission. Exactly. Twabadde mu parliament jjo. Amuku babaka n'agamba abandoza abantu babawe government ebweremeddo bayamba okwetaasa ebawe amakubo ge bayinza okwetaasamu kuba government eremeddo bakuuma. Hakisanze kino nga kirowoozo mubaka akirese nga tetwandituuseeyeeyo. Kuba lwe yagambye nti yabadde sewungo neewe waffe Masaka. Naga government weberemeddwa ababa Batemu balina bijambiya nabo mubawe ebijambiya. Nitugamba nno tetwetaaga kutuukaawo nti mumuwe jambiya abeere ne jambiya omuntu bw'anajja amuteme. Yeetaase. Oyinza obutamunenya naye n'ogamba tunyigiriziddwa okutuuka ku ekyo. Hate ng'edda mukyala abantu babeeranga n'amafumu gaabo, omusajja abeera ne ffumu mu nju, omutembu abazze n'akola ki n'amukolako. Naye lwaki tutandika okulowoozesa abantu okugenda ku level ezifaanagana ku ekyo? Nga tulina poliisi, tulina amagye, tulina ab'ebyokwerinda, tulina intelligence departments ez'enjawulo ezikola ku buli kiramu. Kaluka kasanti gavumenti eno ekola. Omanyi abachina bagamba nti oli abeera mu buyabuya bwagezesa obuwanvu bw'amazzi ng'alinnyeemu n'amagulu abiri. Katugeze tugenze kuwuga naye twagala kakasa amazzi gano si mawanvu omuntu tabuliremu. Yes. N'ogamba kangezeeko okupima ndabe oba mawanvu. Yes. N'ogenda n'amagulu gombi. Gombi todda. Kakati ekyokulabira ku kyemadde njagala okukuwa. Gavumenti ekola, gavumenti erini charge. Nakuba sisobola kugamba kigambo nti nawe gezesa akolabe. Tojja kudda. Nika gavumenti erina obusobozi obukola buli kimu. Omuntu bw'aba yeekwese obuziizi basobola okumufuna. Naye twagala kulowooza nti waliwo abalwanyisa gavumenti eno nga bali munda. Twagala kulowooza nti gavumenti eyagala kulowoozesa bannayuganda nti tekyafaayo ye abaffe. Security gye batugamba securing your future. Tukume ebiseera by'omumaaso eby'eggwanga lino. Eriwa ate bye tusaba tebiva mu ggulu bwana kalule. Tugamba bongere deployment. Kubanga n'amagye tugalina polisi. Exactly. Fa abasajja kalule nze ekimu ku by'empeera mwami Museveni credit.
ndi wachibine chagala kujambu inza. Ila chende njimizamu ndi wanupu. Na inza mazima, gasigala mazima, maulile banga li mazima maulile ganga idinzo kutunulira mazima anga wegali. Mbele objective, nungi agalo vano nchawa. Mwami Museveni mwa credit yokuzimba ama je agama ajimu Afrika. Kitufu. Ila teria inza kushimu jako. Ndia abantu bonna baloweza mu Africa maji ekige tuinzo sife tusinga aba Misri batusinga aba Nigeria batusinga naye bo tunulira Nigeria feje lyali newe lili omwa credit yes you know muwa credit nemba nakamuwa credit nga nakajikola ningamba naye credit eno je muwadde muwanti ya credit nga atama je gale meddoku ma abantu aho credit negenda nga esesetuka ningamba yesa akoze bulungi nefe nyabo sebo bwana Karole ekirona badde ku UBC nga batulaga pacifying Somalia engeri government ya Uganda jekuumye mwemire jo kire ekiro kya lero kusaba satu nabadde ku UBC nga batulaga mutebe tutebenkeza Somalia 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 ojimanyi njitegeera ego ojimanyi gobero wa bato bali abasajja atambula nga otambula na atulika butulisi ngolaba ngo mutembe inatulika naye emirembe ejire Somalia Allah yatusasira ne tugenda yo ne tubako kitukolo kutereze gwange lye nakatidi kya ganyi ne alhamdulillah yadde yadde duachiri duachiri Nga ndaba pite ebweru bali eyo Somalia bewa nabye bakoze ono mugenzi eyafudde abadde deputy IGP bewa nabye bakoze bewa nabye bakoze Somalia nga bibakoze bitufu nego otugambo ta Somalia mujidwaniride tuina amaje e Djibouti polisi ya fegena mwanga agenja ulo netende kama abapolisi bayo UPDF evano ne basindika contingencies ne zigenda mwanga agenja ulo nezitende kama abantu bayo ne bakume mirembe mwanga ago fewafe nga tufanjala abantu abebweru bali abiwonga bali bubi abantu bafe bafa mungere ya chifa mukoko fenga tuina amaja agenkani dao kale bino bituluma era njagala kugamba tetulina bunafu tetulina bukendevu bwa busobozi bukuma bannayuganda ngegwanga tulina obukendevu obw'omwoyo ogutuukiriza ekyo. Nkwebaza nnyo. Tukyali ne Alhaji Kazibwe Bashir Mbazira. Nsonga zezo program. The Inside Story. Kanyumiru ka Gulf Team. Nga tugenda maso n'okubanga tukutunuuliza ebimu ku ebyo ebinene ddala ebiri mukwano gwange mu nsi olunaku olwaleero. Kansoke nkujjukiza emikwano gyaffe aba sibyangu Dario Supplies abakuleetedde amataama w'omu ddala ate amatanga mwana wange maka amataama zito ate nga bagasaze ne ku bbeeyi abali mu bitundu gamba nga Wakiso Mukono amatanamu kati gabatuuseeko dda abe Mukono mugende ku luguudo olugenda Katale abe Najjera mujje Katale ka Najjera tu Nasuti mu tawuni Kasangati ddala mujje jjira bawe wampewo ku kisaawe n'abali e Bulowa mugendawo mu tawuni okuliraana Nabukalu Police Station abe Kagoma mugende Katale abe Nabweru era Katale abe Nabbingo maaso g'ekkubo erigenda ku Trinity College awo musobola kuba ku zero tukayo butuusi naye ba mukaka funti lwaki lya matagano tugasaze bitundu amakumi ana ku buli kikumi tewerabira buli kiwetaaga naddala ku ebyo bye weegomba wano ku Part of Africa Radio twakugulirawo dda Part FM dduuka kati okusaba kw'abangi kwayanukuddwa sidde ez'emisomo egy'abamaseeka bonna gye weeyagaliza ogenda kujja kati ku Part of Africa Radio ogifune bano bayimamu kyeyune bakadde baffe baddukutuulu bonna emisomo weegiri oli waddembo okujja n'essimu yo flash ne tukuteerako emisomo gino asoba gamba ebitabo by'eddiini omuli ya Saruna obutabo buwandiikiddwa abakugu basalimu bbosa baseeka mutimba n'ebira tubirina n'obutabo oba waaka obw'abaana abali ewaka munnange okuva ku baby class paka primary 5 ne hadith n'ebitabo byonna ogenda kubanga wano wennyini mukwano bifuna olwaleero ku Part FM dduuka tujja kubanga tukulinze njagala ne kino kikulu nnyo ng'oli waka otudde oli muvubuka emirimu gibuze weyuneba urban developers bakuwe loan ya bodaboda empya kiveera ekika kya bajaji boxa oba TVS ku mitwalo 50 jokka emitwalo 5 eye deposit osasule mu kibanja mpola ojja basanga nnaalya nga wakayisa mafuta aga mogas genda n'obufaananyi buna ebbaluwa ya LC1 ku kyalo kosula ne photocopy y'endagamuntu yo osobola okubakubira kati ku 0740901836 ne ku 0740373 ojja kubanga bwokyo munywanyi oyogera nabo ebisigadde ojja kubanga byonna bwokyo mukwano bitegeera bulungi akatudde katono nnyo bwe tuva kuwa ntudda ne Alhaji ensonga ennene zikyali mu ddiiro Nabamala baba wanjaga
Museveni byagenda banywa enjaga ne batamira ne batta abantu bwana ki yabavubuka.